Mukutu guno guyitibwa olulasange gwa YouTube. Nze musomesa Munnabusiro Ssengule 222 era nga muwandiisi w'ebitabo bino. Ekitabo Effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 222 kino. Ekitabo kino kirimu ebisoko by'Abaganda. Kirimu ebisoko by'olulimi Oluganda. Luzungu bayita idioms. Okyetaaga kubanga bw'obanga onoogaggawaza olulimi oteekeddwa buteekwa okuba nga omanya ebisoko n'enkozesa yaabyo, ate tosobola kumanya nkozesa yaabyo nga tomanyi makulu gaabyo. Tulina ekitabo Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi. Ekitabo Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi. Ate ne wabaawo ne kino. Kino ekitabo bakiyita Bassekabaka b'ensi Muwawa. Bassekabaka b'ensi Muwawa kikuggyirayo ebyafaayo ebya ensi nga tennafuuka Buganda. Ensi yali eyitibwa Muwawa era abaagirimu baayitibwanga Abalasange. Awo nno ogenda kumanya ebyafaayo by'Abassekabaka ab'edda nga n'oluse luno lwe tuliko oba lwe tulimu olwa Kintu tetunnaba kuluyingirira. Bassekabaka 36 emabega okuva ku Ttonda okutuuka ku Bemba Musota n'ebyafaayo byabwe. Okwogatteko Bassekabaka abalala 25 mu luse olwa Ssemakigiri. Abo bonna n'ebyafaayo byabwe mu kitabo Bassekabaka b'ensi Muwawa. N'olwekyo buli muntu akyetaaga. Bitabo bino bya mitwalo 33 buli kimu, wabula tulina ekitabo ekiyitibwa Effumbekero ly'ebisoko nakibategeeza. Waliwo ekitabo kye tuyita Olulasange. Olulasange eno nkuluze oba tterekero lya bigambo n'ennono zaabyo, ebigambo n'amakulu gaabyo, engero ez'edda ennyo n'ebisoko eby'edda ennyo ebikadde bukuku, Oluganda olw'edda, Oluganda olw'eŋŋembe. Kino ekitabo kiba kya mitwalo 10. Naawe osobola okukyetuusaako n'okyefunira ebintu ne bikutambulira bulungi. Yigiriza abaana olulimi naawe ng'omukulu, ate bingi bye weetaaga okumanya n'okwongera okunoonyereza oba okwejjukanya. Kitabo ki kyesoogeddeeko awo? Ebitabo 4 mbyogeddeko era mbinnyonnyodde, mbibagambye. Olulasange lufaanana bwe luti. Olulasange kitabo kino Olulasange dictionary kinene era nga bw'okirabye kiba kya mitwalo 10, naawe osobola okukyetuusaako kino. Kakati oyita ku 078 1 599 343 eri 078 1 599 343. Eri ne ku WhatsApp +256 781 599 343. Funa ekitabo Olulasange. Funa ekitabo kino Olulasange. Si weewaawo, weewaawo. Kakati ono ye Mulangira Mawanda yabuuzizza ebibuuzo nabiwandiise wano. Yabuuzizza nti nno ebikozesebwa mu kwalula ogwo musomo mulamba ku YouTube gyeguli era sigenda kuguddamu wano.
Kyova olaba nkubiriza nnyo bazzukulu bannange nti omukutu guno engeri gye guliko eby'ensonga ate mugwettanire mwe bennyini nnyini. Bw'oba olina ky'weetaaga okumanya teekamu, genda ku mukutu teekamu ky'oyagala okumanya onoonye, bajja kukikuleetera kubanga emisomo gino gye giri. Nzize nga ngiteekayo ku YouTube emisomo egy'enjawulo. Ekyo sigenda kukiddamu kubanga omusomo gye guli ku YouTube. Ono yabuuzizza n'agamba nti obubi bw'omwana omuto omuwere oba atannaba kwenunula obwo buyitibwa obuzoota, tubuyita obuzoota. Ebintu bino nno ne mu kitabo Lulasanga ekiri. Kati bwe ndaba Omuganda nga tafaayo okulaba nga kino ekitabo akifuna mba simanyi kyayagala, aba tamanyi kyayagala ye yennyini, kubanga ye mu kukifuna kiba kimuyamba, kiba tekiyamba nze, kiyamba ye. Kati ekyo mwekiri. N'olwekyo mbakubiriza mwenna okuva ddala ku mitendera gyonna wansi, kuva ku mutendera ogusookerwako abato n'abakulu. Ebitabo bino mubyekwate engeri ya nkolo nakambe, mubisembeze, mubeere nabyo. Ebimu bijja kugonda gye muli era bijja kubanguyira. Kakati obuzoota bwe tumaze okubwogerako, obw'omwana omuto abuuzizza omubbeere. Omubbeere ye muganda wo oba mwannyoko nga maama y'omu naye nga taata si y'omu, n'olwekyo mugatta bbeere era oyo obeera omwogerako nti oyo ye mubbeere wo, gundi mubbeere wange. Awo nno aba muganda wo oba mwannyoko bwe mugatta maama naye nga taata si y'omu. Bwe nvudde awo yagambye ekisawosawo omwana mw'akulira, mwana azaaliddwa mw'abeera. Ekisawosawo ekyo tukiyita omwana ow'emabega, erinnya erikiyitibwa. Oyo nno abeera mulongo wano mu Buganda, ye muganda w'ono tumuyita Kiribedda. Kubanga ye afugikibwa ne tugamba nti asigala akukkuluma n'agamba nti Kiribedda bw'aliba akootakoota alingoberera era yerunde baaleba. Kakati kankomeko awo, sijja kweyongerayo. Katukomeko awo. Mweraba.